Kulanya. Omukulembeze yaliko omukulembeze w'ekibiina kya FDC retired kano Dr. Kizza Besigye ne munnabyabufuzi Kumasomero Lubega Mukooti abaakwatibwa baddukidde Mukooti enkulu nga basaba kkooti bayimbule kakalu. Besigye ne Mukooti ssabbiiti ewedde olunaku olwokutaano omulamuzi Asumani Muhumuzo wa kkooti ya Buganda Road yabamu omukisa gw'okweyimirirwa era n'abasindika ku alimanda ku misango egy'ekkumi omuliro mu bannansi. Musala ye omulamuzi Muhumuza yategeeza nti bano nga bayimbudde kakalu tewali ssuubi lyonna nti baneekuba mu kifuba ne baleka ebikolwa byabwe era n'alaga nti mweraliikirivu nti bayinza okudda mu bikolwa bimu ebyabakwasa ebyekuusa ku kkumi omuliro mu bannansi. Wabula Dr. Kizza Besigye ne Lubega Mukooti tebamatira na nsala ya kkooti eno kwe kujulira mu kkooti enkulu nga bagamba nti omulamuzi ono yakola kikyamu okubamu omukisa gw'okweyimirirwa kubanga mu mateeka tebalina nsonga yonna ebagaana kweyimirirwa nga n'emisango egyasooka okubavunaanibwa teginnabasingizibwa. Kkooti enkulu kaakano yerindiriddwa okulaga olunaku kweneetandika okuwulirira okusaba kw'abano. Obujulizi mu kkooti bulaga nti bano baddamu okukwatibwa nga 14 Juni omwaka guno mu bitundu by'omu kikuubo shauri yako mu kibuga Kampala. Besigye ne Mukooti bwe baateekateeka mu ngeri egambibwa nti yamenya amateeka okwekalakaasa n'okukunga abantu abeegatteko mu kwekalakaasa okuwakanya bbeeyi y'ebyamaguzi eyekanamye ensangi zino mu mbeera nga bannayuganda bonna baavu. Ng'akeediimo k'abasomesa wonna mu ggwanga kakyagenda mu maaso, omubaka wa gavumenti mu disitulikiti ekyotta Apollo Mugume kimubuuseeko bw'ayisa abasomesa okubawooyawooya ne bamwatulira nti tatawaana kubasindiikiriza kudda mu bibiina kubanga si baakuddayo ku mirimu okutuusa nga bongezeddwa emisaala. Omusasi waffe Sozi Ssekimpirwazi k'atuwa ebisingawo. RDC Apollo Mugume ayise abasomesa abakulira amasomero ga primary 10-12 ate n'aba secondary amasomesa 14 nga bano beegatiddwako n'abakulemberwa ekibiina ekyabasomesa ekibagatta ekya yonatu nga bakulembeddwa mu Semogere Alex nga baagala basalibwamu entoto ku butebe bagenda okendeeza akeediimu akakulungudde ennaku eziwerako ng'abasomesa baganye ogenda mu bibiina okuuta ennoni. N'olwokubadde ng'olukiiko ono lubadde lwa kimpowooze ngera lubadde lwakwegaana abasomesa bano kyokka lugenze okwabuka ng'abasomesa bakombye okwebaza eriibwa nga bagamba kye batasobola kukola kwe kudda mu bibiina okukuuta ennoni okujjako nga bafunye obubaka okuva omukulembeze w'eggwanga obagamba nti bagenda kwongeza ku nsimbi ze bafuna naddala ez'omusaala nga bagamba nti embeera eri mu ggwanga tebasobozesa kukola mirimu okw'obusimbi bafuna. Tusobodde okutambulako omugamu ku masomero aga primary gye tusanze ng'abaana wala babuuka ssonko ate ng'abala bali kukuba nkuyu nga n'abalenzi bali mu kuba ssekitulege ngera bonna bayayaanira abasomesa abo okuddamu okubasomesa basobole okukakkalabya emisomo. Nze nalwaga ssaala okuba mu kibiina eky'omusanvu tubaye tusaba gavumenti eyongeze abasomesa baffe ensimbi tuli kusoma tetulina kimu kye tukole okugyako okuzannya n'okusoma ebitabo. Amaanya n'eddoboozi ga Frank okuva Central Fires Bunda Primary School asomesa baffe tebakyasomesa tulina abasomesa basatu bokka ku ssomero tusaba abato asomesa bongeze emisaala. Kinajjukirwa nti ku ntandikwa y'omwaka guno gwennyini ng'abaana baakava mu COVID era abasomesa amasomo aga science beekalakaasa ekintu ekyakonzibye ennyo ebyenjigiriza ate nga ku mulundi guno aba arts beekalakaasizza ng'era kino kiyinza okulemesa abayizi okumalayo obulungi bateekeddwa okusoma so ng'ate n'ebigezo ebya UNEB nabyo bitandise okulingiriza. Kula CBS FM ledi y'obujjajja nze Ssekimpirwazi kyotera. Ekitongole ekirungamya kampuni za insuwa mu ggwanga Insurance Regulatory Authority of Uganda kyagala etteeka erikwata ku bakozi abafunira obufune ku mirimu lijibwe wansi w'obuyinza bwa ministry ekikula ky'abantu okuwaliriza abakozesa okulirira abakozi abafunira obufune ku mirimu ng'ampawo okusika muguwa. Kyazuuliddwa mu kunoonyereza nti abakozesa abasinga obungi tebakyayagala ku nkola ya insuwa ey'okulirira abakozi abafunidde obufune ku mirimu eyatumwa Workman's Compensation Act. Akulira okunoonyereza mu kitongole ekirungamya insuwa Sunday Protasio yasinzidde ku Serena Hotel ekigo mu nsisinkano ne bannamawulire n'agamba nti singa etteeka lino gavumenti esalawo ne liva mu ministry ekikula ky'abantu abakozi baakufuna ku buweerero. Mu tteeka eryo mulimu akawaayiro 18 kwogera ku insurance nti omukozesa ayina okugula insuwa y'abakozi be okwetangira obubenje
oba obulwadde oba okufa nga bali ku mirimu nga bakola. Naye mu kunoonyereza kwaffe tukizudde nti abasinga abakozesa insurance tebagirina, tebagigula. Naye kati nga bwe tulabye nti etteeka liri wansi wa Minister of Gender, twafuna omukwano nga tukola MOU nti bwe baba bagenda out okulambula abakozesa balabe batya we bayimiridde. Senkulu w'ekitongole ekirungamya insuwa mu ggwanga Haji Ibrahim Lubega Kaduna B agamye nti COVID-19 asaanye abeere kyakuyiga eri bonna abataagala kusabya bugagga byabwe mu insuwa nga n'ebya gavumenti mu bitwalidde. I want to inform all Ugandans, if you know, even with the international happening, that you still have anything of value and you value it, then insure it. In order to insure it, you must also pay for it. When we were growing up, some people thought insurance should be the last item on the any budget. Banyini taka mchibine chibagata, icha Uganda Land Owners Association, bagala government yako ne yongiro kule nongo sileza moteka, eri kwata kutaka, okongiro kuganyula banyini diyo bafune kunsimbi ezwira. Eteka lio upangisa kutaka, lida gino upangisa kusasule chitundu chimoku chikumi, kumagoba agafunye kutaka lio muntu, bano chibagama antichia kubaisa mmaso. Galabuzi Mukasa akulira ekibiina kya Uganda Land Owners Association agambye nti banyini ttaka bafiirwa nnyo mu ttaka lyabwe naddala eri abatasobola kulyekulaakulanyiza era kibawaliriza n'okuteekateeka omuliso ogunaabayamba okumanya omugaso ogw'okozesa ettaka okwekulaakulanya. Bapangisa buli sizoni mitwala na buli eka, kitegeeza omuntu omu alina eka 8 afuna miliyoni nga 10 buli mwaka. Kubanga Uganda ina sizoni zibiri, kati ffe tugamba na kwenye kwa inamu wa mutuwaru, kechidi fair, mtu ule wansi mjona kwa tagaya inamu wa nanyi intaka na bebi wanja tubayambe, watari kuwa msende ni emu kutuwa. Galabuzi Mumbera imu agami itiomole suguno, kwa kubamu emisome jenja ulo, kubasumesa no kubahigiriza kungiri yoku gato mtindo kutaka, no kwe walichibata keche yongira mugwanga. Mubiye mizanyo klabu ya Bayani Munich yebujirimani mbutongo liyanjuli dabo wa gizibayo omutebi omujja Sadio Mane guba guzo kwa mklabu ya Liverpool yebungiriza. Sadio Mane mu myaka asatu munasu wa Senegal atadde omukono ku ndagaano ya myaka esatu ng'achangira Bayani Munich endiba. Ono aguliddwa ensimbi obukadde bwa pound ya 3.5 ezebungiriza atenga Bayani Munich esoose kusasulako ensimbi obukadde 2.75 n'oluvannyuma nti yakwongerako ensimbi endala obukadde 7.5. Sadio Mane yegatta ku Liverpool mu mwaka 2016 ng'ava mu klabu ya Southampton yebungiriza era alisa azanyidde Liverpool empiira 2.69 n'agiteebera goolo 12. Endagaano ne Liverpool ebadde esigaddeko omwaka gumu kyokka oluvannyuma lw'okumutunda Liverpool emusikizza munaasi wa Uruguay Darwin Nunez gubaguzo okuva mu klabu ya Benfica ye Portugal. Ebweru w'eggwanga obudde bunyinyi badde mu nsi ya Ecuador, poliisi erangiridde nti abeekalakaasi bagisinzizza amaanyi naddala mu kibuga Puyo eri obwegugungo obutasalako. Ku lwokubiri sabbiiti eno ekibuga Puyo kyakwata omuliro ogutoogerekeka, abeekalakaasi abaali batasalikako musale bwe baalumba ekitebe kya poliisi ne bakuba abasirikale ne batta n'omusibe omu eyasangibwa mu kaduukulu. Ekiwandiiko ekifulumiziddwa minisitule y'ensonga ez'omunda mu ggwanga kiraze nti mu lulumba luno waliwo abasirikale 18 ababuzibwawo n'okutuusa kaakano teryamanyibwa bakwatako. Obwegugungo mu Ecuador bwatandika sabbiiti ewedde nga bannansi abeegattira mu mukago ogwaba mwoyo gwa ggwanga bwe baatandika okwekalakaasa mu nkola okuwakanya enkola za gavumenti mu byenfuna n'ebbeeyi ebyamafuta yeekanamye. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, tuddingana ku ssatu.